Amanya gange nze Lubega Fred Patrick. My name's Lubega Fred Patrick. Ndi mwana mu nnyumba eno. And I am a child in this house. Era nsanyuse nnyo ndi ne mukwano gwange nate. And I'm so happy that yet I'm with my friend Mukulu Katete Ronald. Mr. Katete Ronald. Atukolera ddala bulungi. Who is doing us very Sebo good. weebala okuweereza Katonda. Amen. So, Ate tulina mukwano gwaffe. and together with our friend, Sayininga. the one who is doing the sign language interpretation, Mukulu Colin. Mr. Collins. Yes, tusanyuse nnyo okukulaba. We are so glad to have Abali you, ku sir. radio tubaaniriza. The people on the radio, we welcome you. 17.5. That is 107.5. Ate n'abali ku YouTube tubaaniriza. And those of people also on YouTube, we welcome you. Wamu n'abali ku Facebook. Together with those ones on Facebook. Eriyo n'abali ku app. Yes, Aha, Inaman app. Inaman app tubaaniriza nnyo. We welcome you. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Neebaza abasumba bange. I thank my pastors, Okuviira ddala ku musumba omukulu. right from the senior pastor, Omusumba Dr. Serumaga Lubwama Joseph. Pastor Dr. Selma Garuwama Joseph. Sebo twebaza Katonda olwa byonna by'akozesa. So we thank God for whatever He is using you Okutusikiza ensi. to make us inherit the promised land, Tuyingiza mu nsi yaffe ensuubize. that we may inherit our promised land, Awamu ne maama Sarah Serumaga. together with our mother, Abasumba baffe bonna mbeebaza omulimu gwe mutukolamu. Salumaga, and all our pastors, whatever work that you do in us, we thank you. Bannaye Mukama akibabalire nnyo. May the Lord count it a blessing for you. Ate neebaza omusumba wange Musumba Dennis Musoke. And I also thank my pastor, Pastor Dennis Musoke, Tuweereza naye ku lunaku luno olwokuna. with whom we minister on this Thursday. Musumba okimanyi nti nkwagala nnyo. Pastor, you know that I love you so much. Era ompa nnyo omukisa. And you bless me so much. Bannaye tubaaniriza mwenna ku mukutu. Friends, we welcome you on these channels. Olwokuna lwaweebwayo abasumba baffe lubeere nga lwogera ku kanisa n'omwoyo omutukuvu. This Thursday was dedicated by our pastors that it should speak about the topic, the Holy Spirit and the church. Era tuvudde emabega nga twogera ku mulamu ogwo, ekkanisa n'omwoyo omutukuvu. And ever since this class began, we have been talking about the same, the church and the Holy Spirit. Era nga saaviisi eno eba yakusomesa. And this service is always in a class format. Basuubira nti ebitabo mwabiggyeeyo dda. And I expect you to have gotten your notebooks. Bayibuli muzirina. With your Bibles. Peeni zammwe muzirina. You have your pens. Reference books muzirinaawo. With your reference books. Oluusi tujja kubanga tuwana assignments. And some time to come we shall also be giving coursework. Tugambe nti coursework tuli mulaba bwe tulikomawo. And we say that wherever you are doing this coursework, we shall mark it when you come. Era lwe nasembayo okubeera wano. And the last time I stood here, naleka ntadde omutwe ogwa agape love. I had left when I had talked about the agape love. Okwagala okw'obwa Katonda. That love, the godly love. Okwagala okutubanjibwa. The love that is demanded of ng'abaana ba Katonda. As the children of God. Mukama yeebazibwe. Praise be to Era God. tubadde tulaba kwagala kuno. And we have been looking at this kind of love. Nga kwanjawulo kwagala okulala. When it is very different from other kinds of love. Okwagala kye kimu ku bibala eby'omwoyo omutukuvu. And yet love is also one of the fruits of the Holy Spirit. Era bwe batugamba mu Bagatiya 5:22. And when we are told in Galatians 5:22 that we should bear the fruit, the first fruit that they mention that we should bear is that of love. Okwagala kimu ku kitubanjibwa tuba bakubala kibala eky'omwoyo omutukuvu. Love is one of the fruits that is demanded of us if we are to bear the fruit of the Holy Spirit. Kati gatwogera ku kanisa n'omwoyo omutukuvu.
So as we talk about the church and the Holy Spirit, tetuyinza kwerabira ekibala eky'omwoyo omutukuvu kyatuyamba okubala. we cannot overlook this fruit of the Holy Spirit that the Holy Spirit helps us to bear. Era okwagala kye kisookera ddala kye baawandiika awo. And love is top on the list when they were mentioning the fruits of the Holy Kati Spirit. nno ffe ng'abasomi ba Bayibuli ab'olwokuna, So if unto us as the Bible readers of the Thursday class, era nga tetukoma kugisoma naye we are scholars, oba mu Luganda tukikyusa tuti ekyo. when we are not just reading it, naye nga tugigenda ebuziba. Tussaamu ekitiibwa ensengeka y'ebigambo. We honor the way the words have been prioritized. Tussaamu ekitiibwa we batadde full stop ne we batadde comma. We honor a full stop and we honor a comma. Tussaamu ekitiibwa awali capital n'awali small, kati tubyogerewe tutyo. We honor where they have written the words in capital letters, where the words are in small letters, and where a word begins with a capital letter. Waliwo ne bateeka ekigambo wakati mu sentence naye nga kitandika n'ennyukuta ennene naye nga kiri wakati mu lunyiriri. There is a time when you find a word amidst a sentence, but when it's beginning with a capital letter. Byonna tubissaamu ekitiibwa wano. We recognize all those punctuations Tetusoma here. muwawa. We do not just read. Kati bwe baba nga baatandika na kibala kyakwagala. So if on the list they started by mentioning the fruit love, nga boogera ku kibala ky'omwoyo omutukuvu, when they were talking about the fruit of the Holy era Spirit, tukissaamu ekitiibwa. it means that we also honor that. It was prioritized. Kubanga kyaweebwa enkizo. It was prioritized. Ekibala kino ekyokwagala kyaweebwa enkizo ne Bwe kisoosebwa. baali babisengeka, it was prioritized. Bakiwa omwanjo, bakiteeka ku mwanjo. Era bwe tuba mu kkanisa yaffe wano, And when we are here in our church, omusumba waffe Serumaga alina enkizo. our pastor, the senior pastor, Dr. Serumaga, he has priority. Ye munyenye yaffe eya wano. He is our star here. Kati bwe boogera kwagala ne bakusengeka nga kye kisooka, So tokitwala nga kitono. So if among the fruits of the Holy Spirit, love has been put top of the list, we don't take it lightly. Yesu ayogera mu Yokaana 15 Jesus speaks in John 15. n'agamba nti mmwe temwannonda, He says that you did not choose me, naye nze nabalonda. but I chose you. Mukwano si gwe walonda Yesu. It is not you who chose Jesus. Kale olinga eyamulonda bwe wali omukkiriza. Okay, could be you picked Kirabikanga. on him. It looks like you picked on him and you made the choice when you are accepting him. Naye ye yakulonda, kisa kye kye kyakulondayo. But it is his grace that picked you out. Naye bw'ati bw'ayogera But this is how he says, nti mmwe temwannonda, that you did not pick me, choose me, naye nze nabalonda but I chose you era ne mbateekawo and I put you mubale ekibala. that you may bear fruit. Katusomerewo ddala Bayibuli tugisome nga bw'eri. Let us read and have, Yokaana 15:16 that is John 15:16. agamba nti si mmwe mwannonda nze, It says that you did not choose me. si gwe walonda Yesu. It is not you who chose Jesus. Agamba nti naye nze nabalonda. And it says, but I chose you. Nze nabalonda mmwe I chose you ne mbateekawo. and appointed you. N'awa n'ensonga lwaki yatuteekawo. And even gives a reason why he appointed us. Lwaki yakulonda mu famire y'ewammwe gwe. Why he chose you out of your family. Lwaki ku mulimu gy'okolera gwe oli mulokole ekisa kyakuweebwa n'olokoka. Why is it that among the employees in your company you have the grace and you're the only one who is saved? Lwaki mu bantu abavuma Katonda gwe ekisa kyakuweebwa omanyi Katonda kyali wamukkiriza. Why is it that among the people who abuse God, for you, you know who God is and you accepted him? Agamba nti nabateekawo olw'ensonga
And he says that I appointed you for a certain reason, mugendenga mubalenga ebibala. that you should go and bear fruit. Mulokole toliwo bubeezi kubeerawo bubeezi nti walokoka. As a born again, you're just not existing when you got saved. Toliwo bubeezi kuweza namba nti mu Uganda tuli 11%. No, you're not there to just contribute on the census that the born agains in Uganda are 11%. Aye toliwo bubeezi nti tugende mu ggulu kyokka. And it's not that you only got saved that we should go to heaven. But he says, I appointed you. Naye agamba nti nakuteekawo. First of all, I chose you. Ekisooka nakulonda. Somebody can choose and not appoint you. Omuntu asobola okukulonda naye ate n'atakutuma. Exactly. There are some ministers when they are working under a certain leadership, Waliwo abakulembeze abamu naye nga balina obukulembeze ate obulala bwe bakolera some wansi. can say, but I am not sent. Why? Nga bagamba nti naffe tebatutumako ng'abalala. He chose you and appointed you. Katonda yakulonda ate n'okukutuma He n'akutuma. has sent you to your family. Akutumye eyo mu maka He go, has sent you to the nations. akutumye eyo mu He mawanga, has sent you to the market. akutumye eyo mu butale, He has sent you to Busia, where you come from, akutumye eri e Busia gy'oviira for a purpose. And he olw'ekigendererwa. gives that purpose Era atuwa ekigendererwa ekyo that you may bear fruit. nti musobole okubala ebibala. I chose you Nakulonda and I appointed you ate nenkutuma that you should go nti ogende and bear fruit, obale ebibala, and that your fruit nti ate n'ebibala ebyo should abide, bibeerere. not bearing them for 1 year, Gwe nga tobibala bubazi mwaka gumu gwokka, but they should abide. naye biteekwa okubeerera. Not bearing them when you are in good Nga moods, tobibala ng'owulira bulungi, but they should abide. naye ebibala bino biteekwa Not okubeerera. abiding fruit because somebody has done good to you, Si kubanga obala ekibala kuba waliwo akoze but obulungi, they should abide. naye ebibala bino birina okubeerera. Remember, Jjukira, you did not choose me. si ggwe eyannonda, It's me who chose you, nze and nakulonda I appointed ate you, nenkutuma and I sent you. nenkutuma. And the reason for choosing Era you ensonga lwaki nakulonda was to go nti gwe osobole and okugenda bear fruit, obale and ekibala, that fruit ate n'ekibala ekyo should abide. kibeerere. One of that fruit Ekimu ku bibala ebyo is love. kwe kwagala. And when we go back to him, Tuddayo gy'ali, when we shall go back to him, bwe tunaddayo gy'ali, he's going to demand agenda kubeera for the ng'atubanja fruit. ekibala ekyo. the qualification. Ekisaaniza When we stand before him, bwe tunaaba tuyimiridde mu maaso ge, shall be the fruit first, ekibala ekisookera ddala kibala, and then the gifts will follow, kati olwo ebirabo ne bigoberera, and then the good works will follow. kati olwo ate n'emirimu emirungi nagyo ne But the gigoberera. first thing Naye shall be ng'ekisoose the fruit. ekitubanjibwa kyekibala, He's going to demand agenda for kukibanja, the fruit okutubanja ekibala of the Holy Spirit. eky'omwoyo omutukuvu. And one of them Era ekimu ku bibala ebyo is love. kwe kwagala. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Brethren, let's not take it as a joke in bearing fruit. Bannange abooluganda, tuleme kitwala nga kyakuzannya okubala ebibala. In Matthew 3, Mu Matayo 8 to 10, 8 paka ku he says 10 something there. waliwo kyayogera, Again about bearing fruit. era ng'ayogera ku kubala ekibala. As we are looking at the church and the Holy Spirit, Nga tutunuulira ekkanisa n'omwoyo we shall look omutukuvu, at different fruits. tujja kuba nga tutunuulira ebibala eby'enjawulo. In Matthew 3, Jesus says something. Mu Matayo 3 Yesu waliwo ky'agamba. Verse 8. Olunyiri olw'omunaana. Agamba mu Luzungu nti therefore bear fruits worthy of repentance. Timubalenga ebibala ebyokwenenya.
And do not think to say to yourselves, era temwerimbanga okwegamba we have Abraham as our tya father. tulina Ibulayimu kitaffe. For I say to you that God is able Kuba mbagamba to raise up children to Abraham from these stones. yasobola nnyo okuyimusa Ibulayimu abaana. And now even the axe is laid to the root. Era nakati embazzi eteekeddwa ku kikolo ky'omuti. Therefore every tree which does not bear good fruit Buli muti ogutabola bibala birungi is cut down gunaatemebwa and thrown into ne fire. gukanyugibwa mu muliro. Praise the Lord. Amen. Agamba nti mubale ebibala ebisaanidde okwenenya. That therefore bear fruit worthy of repentance. Abantu abasinga twesigulidde ku birabo. Most of us have been deceived by gifts, Twesigulidde ku mirimu emirungi gye tukola. and we have been deceived by the good works that we do. Naye agambye nti embazzi eri ku kikolo. But he has said that the axe has been laid on the root of the tatunuulira tree. okwo okusinza kw'okola. He does not look at the worship that you lead. Embazzi tatunuulidde okuwonya abantu okwo kw'oliko. The axe is not looking at the healing and deliverances that you're Embazzi doing. tatunuulidde okusiiba kw'okola mu nsi. The axe is not aiming at the fasting that you do. Embazzi eri ku kintu kimu. And the axe is only and one thing. Obazze ekibala oba nedda. Have you beared any fruit or not? Ekimu ku kibala And one of the fruit kwe kwagala. is love. Embazzi eri ku kikolo. The axe has been laid on the root. Agambye temwerimbanga. And he has said that do not deceive Ne yourself mugamba tuli baana ba Ibulayimu. and say that we are children of Abraham. Muleme okulowooza n'okwogera mu mitima gyammwe. Do not even think or even say within your heart Tulina Ibulayimu ye jjajjaffe. that we have Abraham as our father. Omanyi bwetwe bwe twerimbalimba. You know that is how we deceive Ffe ourselves. twalokoka. For us we are already Era saved tukoolera Katonda. and we are working for God. Temwerimbanga mu mitima gyammwe. Do not deceive yourselves within your heart. N'okukirowooza temukirowoozangako. Do not even think about it. Ekimu kyateekeddwa embazzi ku kikolo. One thing that has brought the axe to be put on the root, Okubala ekibala eky'okwenenya. for you to bear the fruit of repentance, the fruit that is worthy of repentance, Yes. Ekisaanidde okwenenya. the fruits that are Kati bwe worthy kubanga of repentance. okwagala kubadde kwaseebengerera mu ggwe. So if your love has been growing cold within you, Twogera ku agape love kati. now we are talking about the godly love, the agape love, Okutalina bukwakkulizo. that has no conditions, Okwagala abantu nga bwe bali. that loves people the way they Ne are, bwe banga batukoze obubi. and even if they have Ne paid bwe us tuba badly, tetulina kye tubasuubiramu. even when we do not expect Nga anything from them, tubaagala nga Yesu bw'abaagala. and when we love them the way Jesus loves Bwe them, tubanga tuba tetukikola. if we have not been doing Waliwo it, embeera ey'okubala ekibala mu layini y'okwenenya sayidi eyo. there is a condition that requires us to bear fruit worthy of repentance in that side. Jesus again says in Matthew 7, Kati Yesu addamu n'agamba mu and he Matayo says 7, that a healthy tree cannot bear good fruit. n'agamba nti nno omuti omubi tegusobola kubala bibala birungi, Nor can a diseased tree bear good fruit. era n'omuti omulwadde nagwo tegusobola kuba nga gubala bibala birungi. A healthy tree cannot bear a good fruit. A what? A healthy tree. Omuti omulungi oguli mu mbeera ennungi tegusobola kubala kibala kirungi. That's Matthew 7:18. Oyo Matayo 7:18. Maybe we read there as it is. Omuti omulungi teguyinza kubala bibala bibi. Exactly. Nor can a diseased tree bear good fruit. So n'omuti omubi teguyinza kubala bibala birungi. Every tree that doesn't bear good fruit is cut down. Buli muti
ogutabala kibala kirungi bagutema bagusuula mu and muliro thrown into the fire. bagusuula mu muliro. And he says, thus you recognize them by their fruit. Kaakati olwo n'agamba nti kale mulibategeerera ku bibala byabwe. Jesus gives us that allowance to observe people. Kaakati Yesu atuwa omwagaanyo ogwo okubanga tutunuulira abantu. Look at them. Batunuulire. He says, look at them. Agamba nti batunuulire Observe them. era You obeetegereze. recognize them by their fruit. Ojja bategeerera ku bibala byabwe. You cannot deceive us anymore. Tosobola kutulimba nate. We cannot deceive people anymore. Ate era tetukyasobola kulimba bantu I nate. cannot deceive you. Sikyasobola kulimba. Jesus gives you permission Yesu akuwa olukusa to look at me okuntunuulira and see, is there love? olabe oba ddala waliwo okwagala. Then he says, know them by their fruit. Olwo n'agamba mubategeerere ku bibala You know, byabwe. sometimes when we talk about these things, Omanyi ebiseera ebisinga bwe twogera ku bintu there's a bino lot of you are judging. waliwo ebiseera abantu batugamba banne lwaki musala omusango lwaki Jesus musala gives us that omusango. permission Naye Yesu atuwa olukusa luno that look at Katete, n'agamba nti mutunuulire Kateete observe him. era Is he mumwetegereze. bearing fruit? Abala ebibala. If he's not bearing fruit, Bw'abanga tabala bibala just know where he belongs. oyo tegeera waagwa. He gives the permission. Ka Yesu atuwa olukusa olwo. Is he bearing love? Bannange abala ekibala Is he ekyokwagala, bearing self-control? abala ekibala Is he bearing ekyokwekgumiikiriza, patience? abala ekibala ekyobugumiikiriza, Is he bearing goodness? abala ekibala eky'obulungi, What others? abala ekibala ekya okukkiriza, Faith, abala ekibala eky'amagezi, wisdom, abala ekibala ekyokutegeera, understanding, knowledge, knowledge. Does he bear this fruit eky'obwetowaze. of humility? He gives you permission Yesu atuwa olukusa and says, thus you recognize them by their fruit. n'atugamba nti mubategeerere ku He says, bibala a byabwe. healthy tree cannot bear bad fruit. N'agamba nti omuti omulungi teguyinza kubala kibala It kibi. cannot. Tekisoboka. Neither can a diseased tree Era bear good n'omuti fruit. omubi tegusobola kubala kibala kirungi. If there is a problem Waba nga waliwo with ekizibu not bearing fruit, nga ekizibu kino kireetera obutabala kibala, if you're not bearing fruit, bw'oba nga tobala kibala there is a problem. kitegeeza waliwo obuzibu, There is a cause waliwo ekikuleetera to make obutabala, us repent ate era nga kituleetera and okwenenya. go back to him Tuddeyo gy'ali. and ask the Holy Spirit, Olwo nno tusabe omwoyo ask omutukuvu. the church, Olwo nno tusabe no, Kristo. sorry, to ask the Holy Spirit Tusabe omwoyo omutukuvu that help me to bear fruit. nti nyamba mbale ekibala. He goes on to say in where we have been in Matthew 7:21, Era yeeyongerayo n'agamba mu Matayo 7:21 we that tubadde not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven. nti buli muntu aŋŋamba nti mukama buli wange 21. neera bwe kiri nti buli muntu aŋŋamba nti mukama wange mukama wange si ye ayiyingira obwakabaka obw'omu ggulu, But who will enter? wabula oyo akola kitange ali mu ggulu by'ayagala. But the one who does the will of my Father. Amiina. You know, when we are many here, Omanyi bwe tubeera nga tuli bangi mu when we kibinja come like in a congregation, nga tuzze ffenna mu and gurupu all of us are saying, Lord, Lord, era nga ffenna tuwanika emikono tugamba ayi mukama, ayi Lord, I mukama, love you. oh mukama Oh, you nkwagala, are worthy, oh Lord. mukama He osaanidde. says, not everyone who says that will enter. Olwo agamba nti si buli agamba ekyo gy'aliyingira. Again, don't be deceived, Ate era tolimbibwa limbibwa, because we are all saying, Lord, Lord. kubanga ffenna tuwanise emikono tugamba ayi mukama, And ayi we mukama, cry. ne tukaaba n'amaziga. Sometimes we come here to the front Olumu tujja ne wano mu and maaso we even prostrate and cry. ne tugwa ne wansi ne tweyalawo ne tukaaba. Not everyone Si buli agamba who says, Lord, Lord, nti ayi mukama katonda, mukama will katonda, enter heaven. anti aliyingira eggulu. Sometimes we put a lot of emotions in God's things. Olumu ne mu bintu bino ebya katonda tubiteekamu nnyo akajanja, Era kajanja kenyini. Emotions. teekamu akatinko. And people say, oh, he loves Olwo God. n'agamba banneeyo nga ne tumutunaga nga oyo ayagala nnyo mukama, Oh, he's really committed to the work. yeewaddeyo nnyo olw'omulimu. Not everyone Bannange si buli muntu who says, Lord, Lord, agamba nti mukama wange, mukama wange,
But only one who does the will of the Father. naye oyo yekka akola kitange ali mu ggulu by'ayagala. On that day, many will say to me, Bangi baliŋŋamba ku lunaku olwo Lord, Lord, ti mukama waffe did we not prophesy in your name tetwalaguliranga mu linnya lyo, and cast out demons? tetwagobanga dayimoni In your name. mu linnya lyo, Did we not prophesy? tetwalaguliranga mu linnya Did lyo. we not pray for people here? Bannange wano tetwasabiranga abantu, Did we not cast demons? emizimu tetwagigobanga, And didn't we do many mighty works in your name? tetwakolanga byamagero bingi mu linnya lyo. It's Jesus who is saying Oyo Yesu nno that y'agamba many will be saying that. nti bangi bajja kuba boogere Didn't we preach powerfully? nti bannange tetwabuuliranga n'amaanyi mu maanyi, Didn't we gather many on crusades? nti bannange ne ku kulusedi ze twakubanga abantu tetwakuŋŋaanyanga bangi. Did we have 10,000 people in our churches? Mu makanisa gaffe Yesu tetwalinamu bantu 10,000. Didn't we do many mighty works in your name? Ebyamagero tetwakola bingi mu linnya This lyo. is the painful thing. Kakati kino kye You kiruma, will declare to them, naye ye alibagamba I never knew you. nti mwe saabamanya. Not that, you know, I want to bring it out clearly. When someone says, I never knew you, Omuntu bw'agamba nti nno gwe has saakumanyaako, rejected you so much. aba akumazeemu nnyama. Baba kweganye nnyo. Wakiriko ogamba nti nakuleka. Could be you could have said that I forsook you, I left Naye you. onagamba, I never knew you. Naye bw'agamba nti I sibamanyangako says, mmwe, depart from me, muve wendi, you workers of lawlessness. mmwe abakola eby'obujeemu. Let's be very serious with bearing fruit. Bannange tuteeke nnyo essira ku kubala ekibala. It's not about what people do here in church. Tekiri ku ebyo abantu bye bakola wano mu All kanisa, those things are good. byonna bye bakola But birungi, entering heaven naye ate okuyingira is eggulu, about bearing fruit. bannange kyekuusa ku kubanga obala ekibala. We are still on the fruit of love. Twogera ku kibala ekyokwagala. My class, don't lose track. Bannange abali mu kiraasi eno tova ku mulamwa. This was just an introduction of the importance of bearing the fruit. Wano mbadde nnyanjula obukulu bw'okuba nti olina okubala ekibala. It's not about the mighty works we do. Bannange tekyekuusa ku by'amaanyi ennyo, emirimu egy'amaanyi gye The tukola. mighty works only follow the fruit. Bannange bino ebyamagero n'emirimu egy'amaanyi birina kugoberera kibala, Not vice versa. si nga ate bye bisookayo. It's not the mighty works that leads. Emirimu n'ebyamagero si bye birina okukulembera. Who leads? Ki ekiri What ekulembera? leads Katete? Ekibala. The fruit. Ekibala kye kirina okukulembera. As far as entering heaven is concerned, Kati kasita kiba nti nno twogera ku kuyingira the ggulu, fruit leads ekibala kye and the kikulembera. mighty works follow Kati olwo ebyamagero ne byonna bye twakola ne to bigoberera give you the crown. okubeera ng'ofuna engule. But first thing, Naye ng'ekisookera is the ddala fruit. kye kibala. you may have mighty works, Oyinza okuba olina ebibala but they ebikolwa said, ebirungi, depart from me. naye ne bagamba nti nno muve But wendi. as long as you have fruit, Naye bw'oba olina you will ekibala step there. ojja kulinnyawo. The church is so silent with bearing fruit. Bannange ekkanisa esirise nnyo ku kigambo kino eky'okubala The fruit ebibala, of the Holy Spirit. naddala ebibala eby'omwoyo omutukuvu. The church is silent. Ekkanisa esirise The nnyo. church is having fruit of, the church is having mighty works. Ekkanisa etuuse ya kubeera ng'erimu byamagero, The gifts are shouting so much. kubanga ebirabo byo biwogganye nnyo, Revelation is shouting so much. n'okubikkulirwa kuwoggana nnyo. And it's the devil's trick Naye ate ako kakodyo ka mulabe that the church becomes silent on the fruit. nti ekkanisa esirike nga teyogera ku bibala, Because the devil knows kubanga setaani akimanyi that there will be that moment of depart from me. nti akaseera ako akamuve wendi kajja The kubaawo. devil knows. Setaani akimanyi. And the church, we are busy Era ekkanisa
twefudde bize. He says in 1 Corinthians 13 Ayogera mu Bakolinso ekisooka 13 about this fruit of love. ng'ayogera ku kigalabo kino And he ekibala tells kino us very ekyokwagala. interesting things there. N'abaako by'atugamba That ebirungi ennyo. if I speak in the tongues of men and angels, N'agamba nti bwe njogera mu nnimi z'abamalayika now n'abantu, we have gone back to our fruit of love. kakati tuzzeeyo ku kibala kyaffe ekyokwagala, Agape love. okwagala kuno okw'obwakatonda. If I speak in the tongues of men and of Ti angels, bwe njogera mu nnimi z'abantu but n'ez'abamalayika have not love, naye ne siba na I kwagala, am a noisy gong nga nfuuse ekikomo or a ekivuga clinging cymbal. n'ebitaasa ebisaala. I may come here in church Sobola okujja wano mu and I kanisa speak tongues of men. ne njogera ennimi ez'abantu, I speak tongues from Spain. ne njogera ennimi eziva mu When he Spain. talks about tongues of men, Bwe twogera ku nnimi he's ez'abantu, still talking about the languages of other people. But ayogera ku nnimi z'abantu ab'enjawulo. somebody speaks Arabic when he's a Muganda, Ne wabaawo omuntu nga Muganda naye n'ayogera Oluwarabu but he has never studied Arabic. naye nga talusomangako. Somebody comes and speaks Spanish Ne wabaawo wano omuntu n'ajja n'ayogera Oluspain because of some message that God wants to pass. olw'ekyo obubaka Katonda bw'ayagala okuyisaawo. But he has never gone to school to study Spanish. Naye ng'olulimi luno lwayogedde talusomangako. I may speak tongues of men Nsobola okwogera ennimi ez'abantu, and even tongues of angels. ate ne njogera n'ennimi ez'abamalayika. Tongues of angels. Ennimi I don't know ez'abamalayika. whether you've ever spoken tongues of angels. Simanyi oba gwe wali oyogeddeko ku nnimi You who z'abamalayika, is watching me, gwe andaba kaakati, or who is listening to me, oba gwe ampuliriza I kaakati. may speak tongues of angels. Nsobola okwogera ennimi ez'abamalayika. Paul says, I speak tongues more than any of you here. Pawulo ye agamba nti nno wekiba nnimi nze nzoogera okusinga mmwe mwenna wano. But if I don't have love, Naye bwe mba nga siina kwagala, I'm just a sounding symbol of nze prayer. mba kitaasa ekisaala. Now the heaven is saying on earth, Kakati eggulu litunudde ku nsi. our God is looking down on earth Katonda ng'ali waggulu atunula wano and is wansi ku seeing nsi. sounding symbols. N'alaba ebitaasa ebisaala. Why? Lwaki? Because we are doing all things, Kubanga ebintu byonna tubikola but there's no love within naye nga us. tetulina kwagala munda There's mu no agape love in us. tewali kwagala kuno We are kw'obwakatonda. doing a lot. We are doing a lot, Tulina bingi bye tukola but without love. naye nga tewali Do you kwagala. know what the heaven sees? Mumanyi eggulu kye liraba? A noisy gong. Kiraba ekikomo ekivuga. Oba essaawa ya Queen abamu mukuze temwagiwulyako ng'evuga. I don't know whether some of you have ever heard that clock tower making sound. Example ki ey'ebidde gy'oyinza okumpako gy'omanyi ey'ebidde? Eby'oku yeekaalu ezimu Ey'erubaga. n'abali abasabirako ku MTR E Makerere. Naye erina ebidde. buli ssaawa oluwera ekidde nga kikuba. Kati eggulu liraba ebidde ebivuga. The heavens are seeing bells that are ringing. Ffeno nga tuli mu nnimi. When for us we are here speaking tongues. Zindere bashekeye mama rindere bobo yandere baba. Eggulu liraba liwulira bidde ebivuga. And the heavens are just hearing noise, just noise. Because there's no love. Kubanga tewali kwagala. Because we have grown cold. Kubanga tuddiridde We have grown cold. era nga tunnyogoze. It says in the last days, Agamba mu nnaku the ez'oluvannyuma love of many okwagala kw'abasinga will grow obungi cold. kuliwola. At one point we are on fire. Ate olunaku waliwo ekiseera we twali nga tuli ku We muliro had the love of God. nga tulina okwagala kuno Now we have kw'obwakatonda. reached somewhere. Kakati waliwo we The tutuuse love has grown cold. nga okwagala kwaffe It kuwoze. says, and if I have prophetic powers in verse 2, Era ayogera mu Bakolinso ekisooka 13 olwokubiri nti era ne bwe mba n'obunnabbi and understand all mysteries and knowledge. ne ntegeera ebyama byonna n'okutegeera kwonna. This person, when he can understand all mysteries, Ng'omuntu ono asobola okutegeera ebyama he just byonna. comes to UCC
ng'ajja buzi wano mu and he UCC knows the mysteries here. n'ategeera ebyama byonna Oh, knowledge. n'okutegeera The man kwonna just looks at President Museveni ng'asobola okutunulira butunuulizi President and he knows Museveni what he's thinking. n'ategeera ekyo ki kyalowooza. And if I have all faith Era ne bwe mba n'okukkiriza so kwonna as to remove mountains, n'okuggyawo n'enzigyawo but ensozi I don't have love, naye nga sirina I kwagala am nothing. nga siri kintu. Knowledge is one of the things which we gauge mighty people here. Okumanya kyekimu ku kituleetera okugeraageranya abantu ab'amaanyi wano. And the Bible says in these last days knowledge will increase. Era bayibuli yegamba nti no ne mu nnaku zino erooza oluvannyuma okumanya kugenda kweyongera. And the reason why you range the whites as the way you see them Era ensonga lwaki abazungu olina engeri gy'obalamu ey'enjawulo because you know they have knowledge. kubanga omanyi nti no bamanyi ebintu bingi. But the word says, Naye ekigambo I may kigamba have all knowledge. kinyinza okuba n'okumanya If I kwonna don't bear this fruit of love, naye singa sibala kibala kino ekyokwagala I am nothing. mba siri kintu kyonna. To the world you are something. Eri ensi olina ky'oli To God you are nothing. naye eri Katonda tolina That's ky'oli. why some people, Y'ensonga lwaki abantu to abamu the world they are taken highly. eri ensi bali mu bifo bya They nkizo are esteemed highly. era nga batwalibwa ng'abantu But ab'amaanyi. if they don't have love, Naye bwe baba nga tebalina if they kwagala, have not this fruit of bwe love, baba nga tebalina kibala kino to God ekyokwagala, they are nothing. eri Katonda tebalina kye bali. Doesn't matter how the world esteems you. Tekyekuusa ku ki oba ensi yeekulaba etya. Ensi eyinza okusitula n'ekuwaaniriza The world can make you famous and make you a big olw'okumanya person kw'olina. because of the knowledge you have. Ensi eyinza okusitula The world can lift you up olw'okukkiriza kw'olina. because of the faith that you have. Ensi eyinza okusitula The world can lift you up olw'obunnabbi bw'owa. because of the prophecy that you always Naye give bw'oba out. tolina kirabo ky'okwagala, But if you do not have this gift, eri this fruit of Katonda love, toli kantu konna. unto God you are nothing. And the last one before we move on to today, Era ekisembayo if I give away all I have, era in verse 3, bwe ngabira abaavu bye nnina byonna, and if I deliver up my body to be burned, era bwe mpaayo omubiri gwange okwokebwa but have not love, naye nga sirina kwagala, I gain nothing. nga siriiko Just kyensiza. imagine giving all you have to the poor. Gwe lowoozaamu okubanga byonna by'olina obiwadde abaavu. Right now we are building to Zimbe. Kaakano mu kaseera ke tuliko tuzimba projekiti ya tuzimbe, And you bring money and we all clap. n'oleeta essente ffenna ne tukukubira mu ngalo. But if you don't have love, Naye oba tolina kwagala, the agape love, okwagala okw'obwakatonda, God says it's nothing. Katonda agamba nti tekirina He kye says kiri. it profits you nothing. Kigamba nti tobaako ky'oba ogasizza. Let's not joke with this thing of bearing fruit. Bannange, ensonga eno ey'okubala ebibala tuleme ogigayaalirira. Maybe you've been praying for the powers to manifest. Oyinza okuba ng'obadde osaba amaanyi geerage, And you've been neglecting the fruit. naye ng'ate ekibala obadde tokitaddeeko ssira. You've been neglecting to pray that the Holy Spirit helps you to bear fruit. Ng'obadde gwe ebyokusaba nti nno omwoyo omutukuvu akuyamba okubala ebibala gwe I tobiriiko. want now to turn your eyes Kati njagala okukyusa endabayo and look at another side. obeeko oluuyi olulala lw'otunuulira. This bearing fruit Okubala ebibala kuno takes priority. kulina okuba nga kwotwala enkizo, It has to take priority. kulina okuba nga kwa nkizo. The good thing Ekirungi in Romans 5:5, mu Baluumi 5:5 the Bible tells us Bayibuli etugamba that God's love nti okwagala kwa has Katonda been poured
kufukiddwa to our hearts mu mitima gyaffe through the Holy Spirit. ku bw'omwoyo omutukuvu. On our own we cannot do it, Kubanga ffe ku lwaffe tetusobola kukikola, but we can ask God naye ate tusobola okusaba to Katonda power His love afuke okwagala kwe through the Holy Spirit. okuba omwoyo omutukuvu. Because some of you Kubanga abamu ku mmwe have loved some people, waliwo abantu be and mwayagala when they did bad to you, ate bwe baabakola obubi the love went cold. okwagala kwammwe ne kuwola. We can go back to love them again. Osobola okuddamu n'oddayo n'obaagala nate. Only and only if we ask the Holy Spirit to help us. singa tuba tusabye omwoyo omutukuvu n'atuyamba. That's why the church needs the Holy Spirit so much. Yensonga lwaki ekkanisa yeetaaga nnyo omwoyo omutukuvu. That's why Jesus said, Ensonga lwaki Yesu I will yagamba not leave you as sijja orphans, kubaleka nga but I'm bamulekwa, going to ask my Father naye ŋŋenda kusaba to kitange send you another helper, ababeeko omuyambi the gw'abasindigira Holy omulala, Spirit. omwoyo omutukuvu. And this Holy Spirit Era omwoyo omutukuvu will ono stay with you always. agenda kubeeranga He nammwe, will be inside you. ajja kubeera ng'atuula mu mmwe. The world will not see him, Ensi tejja kumulaba, but you know him. naye ggwe mujja The world will not mmutegeera. understand him, Ensi tejja but you kumutegeera, will understand naye him mmwe mujja because mmutegeera he's inside of you. kubanga atuula mu mmwe. The world will wonder Ensi ejja why you kwewuunya still love your stepmother lwaki ggwe maama wo omwagala eyakusikuza obubi amidst what she did, mu ngeri yonna gye yakukolamu, because we have the Holy Spirit kubanga olina omwoyo who omutukuvu abides in you, oyo atuula mu who ggwe, helps you oyo to akuyamba have God's love. okubeera n'okwagala To have agape kw'obwakatonda, love. okubeera n'okwagala kuno Your kw'obwakatonda. workmates will wonder, Abakozi banno bajja the kwewuunya, person who made you lose that position, oyo omuntu eyakuleetera okuva mu kifo how ekyo, do you love him again? ate omwagadde How do you otya? continue to say good things to Kati him? ate weeyongerayo otya okumwogerera ebigambo ebirungi? How you help their child Ate again? oyo oddamu otya okuyamba abaana But be? because we are not alone, Kubanga tetuli we fekka, have a helper, tulina the omuyambi, Holy Spirit, omwoyo who omutukuvu, helps the church, oyo ayamba who ekkanisa, helps me oyo ayamba to nze love again. okuddamu okwagala nate. There is a church in the Revelations. Waliwo ekkanisa mu kubikkulirwa, In Revelation 2. mu kubikkulirwa essula ey'okubiri. I want us to look at this church briefly as we are about to finish. Nga tunaatera okumaliriza, njagala katono nnyo tulabeko ku kkanisa eno. This church wasn't a simple church. Ekkanisa eno teyali kkanisa nnyangu nnyo. Actually, when you look at their credentials, you admire this church. Naye era bw'otunuulira ebibyogerwako ekkanisa eno ogyegomba. They had good credentials. Baalina ebiboogerwako nga birungi nnyo. They had a good CV. Baalina bannange kasivvi akalungi. The CV was so attractive. Nga kasivvi kano akajoogerako eno ekkanisa kakisikiriza. When you are to employ and you see this CV, Era bw'oba ng'onaawo omulimu, omuntu ono n'aleeta ebimwogerako bwe biti. the CV of this church of Ephesus, Ebyogera ku kkanisa eno you ey'Abeefeso, could just say, you take the job. obagamba ne mutwale omulimu. You know, there are some people for us who go and apply for jobs. Manyi ffe abamu abagenda okusaba emirimu, You can be with somebody, oyinza okubeera n'omuntu, but when you look at their CV, naye bw'otunuulira ku bimwogerako, you stand down. bwe n'ogamba bannange nze Akutwala. mpanise atwale omulimu, Atwala omulimu. oyo agenda kugutwala. One time I was working in a school in Lugazi. Olunaku olumu nali nkola mu kyuma kya sukaali e Lugazi, I had a diploma in electrical engineering, naye nga nina dipulooma mu by'amasannyalaze, and they wanted an electrical engineer, ne baagalayo ate inginiya ow'amasannyalaze. and they put adverts. Kati olwo ne bateekawo ebirango eby'okuyita abakozi. Whoever wants. Buli ayagala, Many people applied, era abantu bangi bateekamu okusaba kwabwe, and they were shortlisted to come for interviews. era ne balondamu abanajja mu I interviews. think we are about 14. Ndowooza twali be balondamu nga 14. Out of the many who applied. Mu bantu abangi enkuyanja abateekamu okusaba kwabwe. But when you went to the interview, Naye bwe wagendanga mu interview eno, you had to register first. wali olina okusooka
oteeke wansi erinnya lyo ku There is a lukalala table where you register your name, waliwo emmeeza w'owandiika erinnya lyo the qualifications you have, n'ebisaanyizo byo byonna by'olina and your telephone contact, era wamu ne sinamba ye y'essimu and then you proceed to the room of the written kati olwo ne interviews. weeyongerayo gy'ogenda okuba ng'owandiika interview yo. I reached when some had already registered. Nze natuuka nga waliwo abawandiise dda amanya Remember, I gaabwe. had a diploma in electrical engineering. jjukira nze nali nina dipulooma I think there were 2 or 3 people. ndowooza waliwo abantu nga 2 oba 3 They had the masters in electrical engineering, bo nga balina ne diguri ey'okubiri mu and they engineering had registered there. era nga baataddewo amannya gaabwe. Bachelor of Science, Ah, masters. nze nasooka nenfuna diguri esooka mu bya engineering. I looked at the other list bannange natunuulira olukalala olwo and I said, now today is today. ne ŋŋamba bannange ennaku zonna olwaleero Lewo ni lewo. leero. But my confidence naye ate obuvumu is bwange that I had worked there. bwali nti nali wano wenkola Those were ate coming from outside. bano baali nga bava walala. So I said, you have your masters, ne ŋŋamba ye kale mwe mulina ne zidiguri but we 3 shall face off today naye olwaleero tugenda because gasimbagana Nyambo working here. kubanga nze nkolera naddala wano we muzze. But what am I saying? naye That the kikyengezaako church kugamba of Ephesus nti ekkanisa eno eya efeso had such a nice CV. yali erina bannange ebijoogerako ebirungi. Let's read about it, Revelations 2 katugisomeko mu kubikkulira essuula ey'okubiri and verse 1. olunyiri olusooka. He says, to the angel of the church in Ephesus write, egamba essuula ey'okubiri olunyiri olusooka eri malayika ow'ekkanisa ey'omu efeso wandiika nti the words of him who holds the 7 stars in his right hand, bw'ati bw'ayogera oyo akwata emmunyeenye omusanvu mu mukono gwe ogwa ddyo who walks among the 7 golden lampstands. atambulira wakati w'ettabaaza omusanvu eza zaabu. Now, you have to know who is speaking here. kakati wano olina okutegeera ani ayogera. I told you Thursday is a class. n'abagambye nti nno olwokuna ebeera class. Tetusoma muwawa. We don't just to read. Ani ayogera mukulu. Who is speaking here? Bwe tuba twogera ku bya technology ebyoku cameras naki. When we are talking about technologies and cameras, Katete bwe bayogera soogera. when Katete is speaking, I do not put my word. Bwe twogera ku bya signal naki. Bimanyiiko okuyita mu masannyalaze. When we talk about signals and whatever, I know a little bit. Naye Katete ayogera nsirika. But when Katete is speaking, I keep quiet. Ne bwe tuka ku transformers ezo. But when we reach transformers Nenjogera ne Katete n'ayogera. and I speak and also Katete speaks, Basobola okugamba nti Katete linda muko. they can say, Katete, first wait to give your opinion. Leka engineer Lubega asooka ayogere. Let Engineer Lubega first give us his Kati opinion. ayogera mukulu. So the one who is speaking has priority. Ayogera mukulu. The one who is speaking is chief. Bulijjo abantu bwe boogera sooka omanye ani ayogera. Usually when someone speaks, first have to understand who is speaking. Bayibuli bw'eyogera manya ani ayogera. When the Bible speaks, understand who is speaking. Ono ayogera. The one who is speaking here, Bamwogeddeko ebimukwatako. they have told us what That beholds he's him. holding the 7 stars in his right hand. Nti oyo akwata ettabaaza musanvu ez'ezaabu mu And mukono he gwe walks ogwa ddyo. among the 7 golden lampstands. Ate era atambulira wakati waazo. Kyovula abantu abamu Katonda mu Bayibuli abantu abamu ne bakozesa obunafu bwa Ibulayimu ne Solomon okuwasa abakazi abangi. So sometimes people use the weaknesses of Abraham and Solomon for having married many Ne women, babuteekako nga ye standard and y'obulokozi. they put it as the standard of Standard salvation, y'obufumbo. as the standard of marriage. Ai, nga Solomon yawasa abakazi bangi. As Solomon also married a number Gwe of women. musinga amagezi. Are you better than him? Are Katonda you wiser than amwogerako atya? him? What does God speak about him? Yakobo. Hey, Jacob. Obunafu bwa Yakobo si ye standard yaffe. The weakness of Jacob is not our standard. Yagamba standard y'obufumbo. He says that the standard of Omanyi marriage, bino byannyingira nnyo. Standard y'obufumbo nti yakola omusajja omu n'omukazi omu. that the standard of marriage, he made one wife and one Agamba woman, yatonda one ebintu byonna nga husband. birungi. And he said that he created all things Naye good, omuntu n'agunja bingi. but man professed many.
ayogera mutunuulire. Speak, look at the person who is speaking. Katutandise So we begin. Revelation 2. Okubikulira Ndowooza mu kirasi katutambudde bulungi okumanya ani ayogera. Now we know who is speaking. Ono Yesu yali ayogera. This is Jesus who was speaking. Yesu yali ayogera. Jesus who was speaking. Bayibuli egamba The Bible says yakutte munyenye that he holds the stars. wazita tabaaza. He holds the lamps. Yakutte ettaala. He holds the lamps, the 7 golden Era lamps. atambula mu bikondo And he omusanvu. walks amidst them. Tujja kulaba ebikondo kye bitegeeza. We shall see what the lampstands mean. This is what he says Kino kyagamba in Revelation 2:2. mu kubikulira 2:2 I know your works. timanyi ebikolwa byo. That's how it begins. Bwatyo bw'atandika. Remember we said Jjukire twagambye the one who is addressing is important. nti ono ayogera wa mukulu. Bw'agamba Yesu nti kateete manye ebikolwa byo. Bw'agamba if Jesus says that I know your works, Since he knows, kitegeeza amanyi. they don't just tell him. Tebamubuulira He doesn't bubuulizi. just get a report. Ye tafuna bufunyi report. He knows. Naye You know, you can deceive the entire world, osobola okulimba ensi yonna. but he knows. Naye ye Yesu When he amanyi. says, I know your works, Bw'agamba nti mmanyi ebikolwa byo, he surely knows. kitegeeza ddala abimanyi. You may see Lubega, who is very different Oyinza okulaba Lubega ow'enjawulo ennyo on the pulpit, wano ku kituuti. but he knows who Lubega is inside. Naye ye amanyi Lubega y'ani I cannot munda. deceive him. Sisobola I can kumulimba. deceive the world. Nsobola okulimba I can ensi. even deceive my wife. Nsobola okulimba ne mukyala I wange. cannot deceive him. Naye sisobola He kumulimba. says, he begins with, I know your works. Agamba nti mmanyi They ebikolwa byo. don't just tell me about you. Tebabiŋŋamba bugambi. I know you, Katete. Ebikukwatako nkumanyi Kateete. These are the works of the church in Ephesus. Kati bino bye bikolwa by'ekkanisa ey'omu Efeso. Your toil and your N'okufuba kwo. patient endurance. N'okugumiikiriza kwo. This church was patient. Ekkanisa eno yali The ngumiikiriza church was nnyo. enduring. Era nga ye You egumiikiriza know that nnyo. many churches are not enduring today. Mumanyi nti ekkanisa nnyingi They tezigumiikiriza. can put you away. Basobola okugoba Even in churches. ne mu makanisa. It says this church was enduring. Naye bayibuli ega ekkanisa eno yali And it ngumiikiriza had nnyo. the toil. Era nga efuba nnyo. It was toiling. Nga efuba It nnyo was nnyo. hard-working church. Nga nkozi It nnyo had nnyo. programs. Ng'erina It programu was running ez'enjawulo. programs. Ng'erina programu z'erwaninga. And he says, Era agamba, and I know how you cannot bear with those who are evil. era nga mmanyi toyinza kugumiikiriza babi. This church was not bearing with evil Kakati eno ekkanisa yali teyekkirirana na kibi. at all. It was not N'akatono. bearing with evil Nga at all. teyekkiriranya na kibi n'akatono. Tekigumiikiriza. Do you see such a mighty church? Bannaye olaba ekkanisa ey'amaanyi bw'etyo. How many churches can relate to this in this world? Makanisa ameka agasobola okwekuusa kweno waneeno mu nsi. And this is Jesus giving testimony. Naye jjukira nti ate ono Yesu yagiweerako Seems obujulizi. they are true what he says. Ekyera nga kirabika kituufu kuba Yesu yakyogera. I know you cannot bear, you cannot put up with evil. Manye nti no temusobola kugumiikiriza bubi bwonna. You have tested those who call themselves apostles and are not, Era mwakema abeeyita abatume so nga si bo. and found them to be false. Era mwabalaga nga balimba. Jesus is happy with this. Eyo Yesu musanyufu ku He lwekyo. says some people are calling themselves apostles and they are not. Agamba nti waliwo abeeyita abatume naye nga si batume. But you, Ephesus church, Naye mwa ekkanisa ya you Efeso have checked and checked them mubakebedde ne and mubakebera. checked them Ne and mubakebera. said, Katete, you are not an apostle. Please get out, get out, get out. Genda toddamu nakweyita mutume. This church was doing that. Ekkanisa eno yali ekikola. It wasn't an easy church. Bannaye ekkanisa eno teyali nnyangu.
If you find you a false pastor says, we have tested you, a false pastor. bwe kusanga ng'oli musumba wa bulimba ngamba tukukebedde ng'oli musumba wa bulimba Oli musinza wa bulimba. tukukebedde you are a false worshipper You are a false usher. tukulabye ng'oli mukebezi wa bulimba. This church was doing that. eno ekkanisa yali ekikola. You know they allow us to test the spirits. Omanyi bayibuli etukkiriza okukema emyoyo. Sometimes when we say this again, we say you are judging them. kakati olumu we twogera bino ate mutugamba tubasalira For a omusango. brother in church, naye eri oyo brother ali mu for kanisa the spirits which are speaking, eri emyoyo egyo they egyogera allow us to test the spirits. batukkiriza okugikema. And they says one good thing about this church, era ekirungi ekimu kye boogera ku kanisa eno it tests those who call themselves apostles yo yakema abo abeeyita abatume and they are not, era nga si bo and found them to be false. era nebalaga nga baali It was babulimba. such a powerful church, eno ekkanisa yali y'amaanyi nnyo such a good CV. nga ebijoogerwako birungi nnyo. But he says in verse 3, naye ayogera and he continued to say that I know you are enduring patiently era ayongera n'ayogera mu lunywa olwokusatu nti era olina okugumiikiriza and bearing up for my name's sake, era waguma ku lw'erinnya lyange and you have not grown weary. era n'otakoowa. This church was bearing for Jesus' sake. bannange ne ekkanisa yali ng'egumiikiriza ku lw'erinnya lya yesu Ngegamba ekyo tetwali kikoze, ng'eguma nega we wouldn't have done naye ku this lw'erinnya lya Yesu but for the sake of the name of Jesus katukikole. let us do it. Such was the church in Ephesus. ekkanisa bwetyo bwe yali ey'e Efeso. Ey'amaanyi. It was so powerful Egamba sali kugumiikiriza and he ggwe, said I wouldn't have been naye ku patient with lw'erinnya you lya Yesu. but for the sake of the name Nja of Jesus kugumiikiriza. I will endure with you. Such was this church, eno ekkanisa bwetyo bwe yali and it was not growing weary. era nga tekoowa For Jesus' sake it was going ku on. lw'erinnya lya yesu nga yeeyongerayo. Katete, just imagine that you are continuing in the work for Jesus' sake. imagine nga gwe lowoozaamu nga weeyongerayo ku mulimu gwa mukama We waffe are Yesu abusing you, but you say for Jesus' sake I will continue. nga bamuvuma naye nga katete yeeyongerayo nga ku lw'erinnya lya yesu nja kweyongerayo. You know, we are mocking you, but say for Jesus' sake I will continue. nga tukuvumaavuma naye ng'ogamba ku lw'erinnya lya yesu nja kweyongerayo. This was this church. ekkanisa eno bwetyo bwe I yali. think that's not a bad CV. bannange ekyo si byakwogerwako bibi nnyo Even if your brother. ne bw'obeera nga No, I'm oli asking brother. you now because we preach together. I think that's not a bad CV. si kibi okunjogerako ebigambo ebito If these things are spoken about you bwe baba nga and it's babikwogerako Jesus himself, ate nga yesu yabikwogerako it was a very good CV. ebyo byali bikwogerwako But we birungi nnyo. go to next verse, naye ate bwe tweyongerayo ku lunyiri verse 4, olunyiri olwokuna and Jesus says, era yesu agamba but naye now this is the Thursday class. kakati luno olwakuna eba We kilaasi take note of every word. buli kigambo tukiteekako essira. When there is a but, wabeerawo akagambo naye I told you what it means. n'abagamba kye kitegeeza. Amidst all the good things, wakati w'ebirungi byonna ebyo amidst the bearing for Jesus' name's sake, wakati w'okubeera nga ogumiikiriza ku lw'erinnya lya yesu amidst notwithstanding evil in church, wakati w'okubeera nga obubi tobugumiikiriza mu there kanisa is a but. waliwo naye. I have this against you, kino ensonga gye nnina ku ggwe that you have abandoned the love you had at first. kubanga waleka okwagala kwo okw'oluberyeberye. You've done so well, brother. owooluganda okoze bulungi nnyo You've done so well, church. era ekkanisa okoze bulungi nnyo. Jesus says, if those things are out of love, naye yesu agamba ebintu bino byonna oba obikola nga tolina kwagala. if you've dropped the love, bw'obanga okwagala okusudde Jesus addresses you with a but. yesu addamu n'ayogera naawe ng'agamba nti naye I have this against you. nina ensonga ku ggwe. We are about to finish. tunaatera okumaliriza. And he says, remember therefore from where you have fallen. era ayogera n'agamba nti kale jjukira gye wagwa Repent weenenye and do the works you did at first. okole ebikolwa eby'oluberyeberye. He has given us a second chance. atuwaddeyo omukisa omulala. Repent. weenenye Remember first
sooka You ojjukire cannot repent before you remember. tosobola kwenenya nga tojjukidde. That will be false repenting. Okwo kuba kwenenya kwa bulimba. True repentance Okwenenya okutuufu comes out of meditation. kuva mu You kufumiintiriza think about the past. n'olowooza ku You byayita think about what you've done. n'olowooza ku You by'okoze think about your life n'olowooza ku bulamu and bwo say there is a need to change. n'ogamba nti wateekeddwa okubaawo ensonga lwaki nina okukyuka. Even as I speak this, Era nga bwe njogera kati Christ is calling on you. Kristo akuyita. Remember, Jjukira how you used to be, engeri gye how you wabeerangamu, loved people. engeri gye Remember wayagalangamu that abantu. family, Jjukira amakaago, how you helped them. engeri gye wabayambangamu. Remember how you loved God's work. Jjukira engeri gye wayagalangamu omulimu gwa Katonda. Remember Jjukira and repent. weenenye. The Bible said Bayibuli egamba in the last days, nti ennaku ez'oluvannyuma the love of many okwagala kw'abasinga will obungi grow cold. kuliwola. We need to remember Tulina okujjukira and ask the Holy Spirit nga tusaba Omwoyo as Omutukuvu we are running the race, nti nga bwe tudduka olugendo, as we are still in the flesh, nga bwe tukyali mu mubiri, running the race okutambula olugendo to luno, stir us up. okubeera nga kutuzzaamu amaanyi. Yonna gye twakooyera Wherever we got tired okwagala from ne kuwola, and our love grew tumugambe cold, tuzzeemu okwagala okwo. let us still go to return and refresh that love. Manyi nga nkooye, I know that I am tired. bannange bankosa nnyo, They have hurt me so much okwagala kwange ne kuwola, and my love grew ne cold nerabira okwagala and okwasooka. I forgot the first Naye love. ogamba Omwoyo Omutukuvu Tell the Holy nti Spirit olugendo lukyaliyo. that the journey is still ahead of me. Katonda n'agamba Eriya And God told nti olugendo Elijah lukuyinza obunene, that this journey has made you naye weary. ate ng'okyalina olugendo mu maaso But go. you still have a lot of journey in Lya front of kamere you. kano n'akasumbi k'amazzi Eat of this food osobole that you okweyongerayo. may continue. Tusobole osaba Omwoyo Omutukuvu We ask the Holy ne Spirit, tumugamba wadde okwagala kwange okwasooka kwawola, even if my first love grew cold, wadde naddirira, even if I deteriorated, nalinga mpaayo mu I kanisa, used to give in naye bwe church. nalaba engeri gye bakozesaamu When ebiweebwayo, I saw the way they were misusing the okwambala offerings, okwagala kw'okuwaayo ne kuddirira, the love of giving was naye kati deteriorating. ngolokoka nate, But I'm arising manye again, nti mpaggwe si wa bo. and I know that I'm not giving them, I'm giving Oli bwe you. yanvuma ne ndekera okuweerera omwana we, When the other person abused me, I stopped sponsoring his ne ndekera child, okumuyamba, and I stopped helping them. naye ntegedde But I have nti olugendo understood lukyaliyo. that the journey is still Omwoyo ahead of Omutukuvu me. nyamba Holy Spirit, help me nziremu okubala ekibala that I may bear again the fruit ekyokwagala. of love. Says remember Agamba jjukira from where you've fallen, gye wagwa, repent weenenye, and do the works you did at first. okole ebikolwa eby'oluberyeberye. Do the works at first. Kola ebikolwa eby'oluberyeberye. You used to come early at church. Wajjanga n'okeera mu kkanisa, That love was there okwagala okwo kwaliwo. because of the words, Naye olw'ebigambo, because of the suffering. olw'okubonaabona, Now come in the middle of the service. kaakati ate ojja nga saavisi yatandise dda. You used to help your clanmates, Wayambanga ab'ekika kyo, but when you got into a problem of money, naye we wafunamu obuzibuzibu mu by'ensimbi, they just laughed. ne baseka busesi. God has brought back the money Katonda akomezzaawo essente, and is looking at you. ate era akutunuulira. How will you treat them? Onaabayisa otya? He says, if you don't repent, Agamba if not, nti bw'otalikola bw'otyo, I will come to you nzija gy'oli and remove your lampstand from its place era ndijjawo ettabaaza yo mu kifo kyayo unless you repent. bw'otalyenenya. If you don't go back to the first works, Bw'otaddayo ku bikolwa eby'oluberyeberye, I'm coming. nzija I'll remove the lampstand. era nja kuggyawo ettabaaza, Eyo sina tabaaza, nja kuggyawo kikondo. Bagita tabaaza mu Luganda. era ndiggyawo ettabaaza yo mu kifo kyayo. Lampstand ye stand ettala kweyimirira. Ekikondo ettabaaza kwebeera. Fedda twabeeranga n'esitima mu byalo. We used to have
these so-called steamers in nga the villages, bazikuma ne bazipika and they would light them and pressure them ne up, zaaka nnyo and they could light so ne much, bateekawo akameeza and they would put there a ne certain bateekako table, sitima and kungulu. they put that steamer. Kati kiri akameeza So that table akawanirira ettaala eri that supports that lamp gye bayise lamp stand. is what they call a chikondo Agamba nja chetabaza. kujja njijjewo. Says that I'll take it away. Omanyi si ggwe ettaala, You know, you're not the lamp. No, no, no. gwe oli kikondo. For you are just a lamp stand. Oli kameeza, twogere olulimi lwe tulimu kaakati. You are just a Oli table. kameeza kwe batadde You ettaala. are a table where the Basobola lamp has been okugijjako put. ettaala. The lamp can be taken off. Baleese ettaala They have brought the lamp. ne bagiteeka kameeza. They have put it on the table. Kyeyavudde akugamba That is why he ono said, ayogera this one who is speaks, yakutte ettaala ziri, the one who is holding the lamp yakutte zisitima is the one who is holding the ng'atambula steamer, nazo walking with them. wayagala waateeka He puts them wherever ate he bwayagala pleases, n'agijjawo. and when he wants, he removes it. Olw'okuba Mukama atukozesezza Because the Lord has used us, tugenze ne twerowooza we have been now nti ffe thinking ettaala ezaaka. that we are the lamps that ffe give tuli them out light. kameeza No, we bumeeza. are just a table. Ettaala eyeeva ew'oli. It is the lamp that comes from Him. Mukama bw'atukozesezza nnyo, When God has used us so Mukama much, bw'atwagadde, when God has loved us so Mukama bwe much, yeeraza okuyita mu ffe when God has manifested ne Himself through tutuuka us, okwerimba and we have deceived now ourselves, ffe tabaaza kaakati. that now we are the Olw'okuba lamps. agamba nti you are the light wali. Well, because He says that No. You are just a lamp stand. gwe oli kikondo bukondo ekyatabaaza. Lekerawo ago amalala. Live around that Bw'oli light. kikondo, You are just a lamp stand. ye tabaaza. He is the lamp. Omanyi omwezi n'enjuba n'ensi. You know, the earth, the sun, and the moon, It's the sun which is the source of light. enjuba y'ensiguko y'ekitangaala kyonna. It illuminates the earth. Kakati enjuba emulisa ensi. Now, the moon, when it comes between the sun and the earth, Naye omwezi kasita gujja wakati w'enjuba n'ensi. the sun gives its light to the moon. Omusana guno gwaka ku mwezi guli. Then the moon reflects the light. Kakati omwezi ne gukola ng'endabirwamu ne gusindika ekitangaala. Katato bitegedde. Bitegedde bulungi. The moon is not creating its own light. Omwezi gwo tegulina kitangaala kyagwo. It just gets light from the sun. Omwezi gulinga ndabirwamu, gufuna omusana okuva oba ekitangaala okuva ku And it musana. reflects this to the earth. Kakati nagwo ne gugisindika eno ku nsi. According to the position where the moon is. Okusinziira ku ngeri ki Omwezi gye guli. Ekifo. okusinziira ku kifo ensi weeri. Kyova olaba nti oluusi omwezi gwaka nga guli full moon. Ensonga lwaki olumu you find Ffe tugulaba nti omwezi gwonna guweddeyo. we see that it's now a full moon. Ate oluusi ne tulabako kasaze busaze. Sometimes we see it half moon. Omwezi tegukola kitangaala. The moon has not its own Naye light, gufuna ekitangaala okuva ku njuba. but it only gets light from the Ne sun gukiwa ensi. and it reflects it on the earth. Kati abantu ba Mukama So the people of God, tulinga mwezi ogwo. we are just like that Bwe moon. tufuna ekitangaala okuva eri taata njuba When we get our light from the Father, ne who, tukyakiza ensi. and now we reflect Naye it si on ffe the tukola earth. si ffe But we kitangaala. are not the source of the light. Era abantu bameza amalala. And when we have now grown Kuba wings Mukama of Christ, abakozesezzaako. because God has used Ne us, balowooza nti kakati ye soosi now y'ekitangaala. they think that now they are the source of the Batambula light. nga bonna ebitaji biri waggulu. And we walk when our collars are up. Be humble. You are not the source of light. Twetowaze kuba si ffe You are ekitangaala. just a lampstand. Ffe tuli kikondo Oli bukondo. kameeza ke bataddeko buteesa We ettaala. are just a table where the lamp Agamba sits. nti bw'oteenenya He says that if you nja do not kujja pay, nkuggyeko ettaala I will yange. come and take away my lamp. Nja kuggyawo ettaala.
I will take away the lamb ngitwala awalala and take it somewhere else. era waliwo ebikondo byagyewo And there are some lampstands is taken out. agamba nti yoyo atambula n'ettabaaza Says that is the one who walks with the lamp. ng'atambula mu bikondo When he moves through the lamp, wayagala waateeka wherever he wants, he puts ate it, wayagala waagijja and he removes it wherever he wishes. eno kanisa yali ekola ebintu bingi This church was acting and doing many naye things, nga yassuula okwagala but it okwasooka had neglected the first love. bayibuli etugamba The Bible nti says ekkanisa eyasooka that the first church yatandikira ku musingi gwa kwagala began on the foundation of bonna love. baali bumu They were all in one ate ffe accord. tusimbiddwa ku musingi gw'ekkanisa y'abatume n'ey'abannabbi And we are on the foundation of the apostles and the baalina prophets. okwagala okwa agape They had that agape nga love. batunuulira ani ali mu bwetaavu And they would look out who is in need. ne basonda ne bawooyo And they could collect and give mbu that tebaalina person. kyabwe ng'omu They k'omu never owned their own. byonna byali byaffe Whatever was collectively owned. naye twagwa mu kwagala okwasooka But we have slid and fallen from the abantu first balina love. okwagala naye nga kwa famire yaabwe yokka People have love, but only for their abantu balina families. okwagala naye nga kwa kika ky'abantu be People have love for only their relatives. abantu balina okwagala naye nga kwa bintu bye beekutteko ennyo People have love, but for the love of the things they are attached so much to. omulaba alina okwagala The enemy has love. olaba omuntu ng'alina You see okwagala someone who has love, naye nga lwakuba ekintu akyekutteko nnyo but because they are so much attached to that thing. abamu okwagala kwakulaba kwa self love Some people have okweyagala bo bennyini. nze n'akange Me and my own. tetukyalina okwagala ng'ekibala eky'omwoyo omutukuvu When we are looking at love as the fruit of the Holy Spirit, nga tetukyalina kwagala kuli okw'omwoyo omutukuvu when we ogw'obwa no longer katonda have that love of the Holy Spirit, the godly katonda love, atubanja God is tubale demanding ekibala that we may bear the fruit eky'omwoyo omutukuvu of the Holy Spirit ekyokwagala of love. nga toyagala muntu When you do not love kuba olina someone ky'omusuubirako because you are expecting something from them. abamu akukulaga okwagala kungi Some people show you a lot of ogenda love, okulaba wayita wiiki bbiri and you see after 2 weeks, n'aggyayo ensonga ye and now they bring out the reason as to why. abamu ayinza n'okumala mwaka mulamba Some people even can take a year, alina ensonga lwaki akwagala and they have a reason as to why they ogenda love you, okulaba agiggyeyo and afterwards they bring okwo it kwagala out. kwa bukuusa That is false love. ennyumba tuziwa gw'oli mugagga munnange We give and give out houses to a fellow rich person. njagala omuntu kubanga wa UCC I love someone because we are of the same church. okwo si UCC. kwagala kwa bwakatonda That is not godly katonda love. teyakwagala kubanga oli mu famire ye God did not love you because you are in by his the way family. tetwasaanana kwagalibwa And we are not worthy of love. nze at least lubega nze nali sisaana kwagalibwa katonda Maybe okay, Milubega was not worthy to be loved oyinza by okuba gwe God. wali osaana munnange Could be for you, you qualify. naye nze nali sisaana kwagalibwa But me, I was not qualifying for the love of nakola God. effujjo lyange erimala I did all my folly. nakola effujjo erimala I did all the folly. tewali katonda kye yali neetaaze And there was nothing that was attractive that kale God yali would have badde done from me. anyamba n'endokoka Okay, could be would have helped me to just get saved. naye nze okwogera katonda But for me to speak about it, tekyali baddewo it ekyo wouldn't have happened. waliwo omukwano gwange omuyandaba ku spaka tv ku mbaga emikono n'embaga There is a friend of mine who saw me on that program on Sparka TV of weddings and nga functions. ngatta abagole wano ku kituuti When I was wedding a couple here on the nampeereza council, message and he sent me a text ku simu on the phone, nagamba mukama akyusa abantu and he said, really God can transform. kuba yamanyi lubega omukadde Because he knows the old Lubega. nze nali saana kwagalibwa Me, I was not worthy mikwano of mukama love. atwagadde bwagazi Friends, God has just loved naffe us. twagale abantu be Let us also love his twagale people. abantu be Let us also love his tetulina people. kalungi konna There is nothing good ne in bw'oba olina us. ky'olina yakikuwadde Even if you have something, it is from God. the bible says every good and perfect gift comes from god Bayibuli egamba nti buli kirabo ekirungi era ekirungi ennyo kiva eri Katonda. n'ekyo ky'olina ekirungi yakikuwadde Even that thing, that good thing you have, lekera awo okumera amalala nakyo
live alone having pride because of what you have. yakikuwadde It is from God. ne bwe ziba sente yakukkiriza obeere nazo. Even if it is money, it is God who has accepted it. lekerawo okuba n'amalala. Stop having twagale pride. abantu ba Mukama. Let us love the people tubale of ekibala God. ekyokwagala. Let us bear the fruit of tutunuulira love. ekibala ky'omwoyo And omutukuvu. we are looking at the fruit of the Holy Spirit. yatandika na kwagala. Love was the first to be listed. twagale abantu ba Katonda. Let us love the people of tuleme God, okuddirira. that we may not grow weary. tujjukire gye twagwa. Let us remember where we are fallen from twenenye. and repent, tuddemu okubala ekibala ekyokwagala. and we bear again the fruit of omwoyo love. omutukuvu atuyita. The Holy Spirit is calling upon us tumwekwateko. that we may cling on tubale Him, ekibala kino. that we may bear this fruit. atuyita He tumwekwateko. is calling us that we may cling unto Him. agamba gwe tosobola ku bubwo. He says that on your own you can't, naye nkwekwataako. but cling on me ngoberera. and follow me. kijja kuba kizibu okwagala. It will be difficult for you to love, naye bw'oneekwatako but when you cling on me, ojja kusobola you will okwagala. be able to love, kuba Katonda kwagala. because God is love, n'ababeera mu Katonda babeera mu and kwagala. even the people in love are in ne God are in Katonda love, abeera mu bo. and God is in them. weekwate ku mwoyo omutukuvu. Cling on the Holy Spirit. mugambe wano nnemeddwa. Tell him, here I have been defeated. ono anvumye. This person has abused waliwo ebintu me. bye batukolako There are things that they do with nga us banna ekizibu okufuna that okwagala. it is very difficult for you to waliwo have ebintu bye love. batukolako There are things that they do with us naye nga bizibu okuddamu okwagala and it is abantu very abo. difficult for you to love those people again. oluusi ng'ogamba nja musonyiwa. And sometimes you say, I will forgive naye them, okumwagala nga kizibu. but to love them it's very difficult. twekwate ku mwoyo wa Katonda. Let us cling unto the Holy twekwate Spirit. ku mwoyo omutukuvu. Let us cling unto the Holy atuyamba Spirit. okubala ekibala. He may help us to bear the fruit. jjukira embazzi eteekeddwa ku kikolo. Remember, the axe has been laid on the root enoonya kibala. and it is looking for the fruit. tenoonya kirabo. It is not looking for the embazzi ya kibala. axe is for Oh the Father, fruit. we thank you for today. Oh yes, We tukwebaza praise your olunaku holy name, O God. We know that with you we can love, O God. Kino kibala eky'omwoyo omutukuvu watandika n'okwagala Mukama. ekibala eky'omwoyo omutukuvu mu Baggalatiya 5:22 watandika n'okwagala. ogambye essibu lyagamba nti Mukama Mukama yalingira mu bwakabaka bwa Katonda. otubanja okola okwagala kwa Katonda. But one who does the will of the Father, abamu twesigudde tituli bazzukulu ba Ibulayimu. ogambye tetwerimba mitima gyammwe okulowooza nti muli bazzukulu ba Ibulayimu. nsobola okuyimusa nnyo amayinja gano. omwoyo omutukuvu yeggwe mubeezi w'ekkanisa. Yesu n'ayogera n'agamba sigenda baleka nga bamulekwa naye ngenda kusaba kitange abaweereza omubeezi omulala. tukwetaaga omwoyo omutukuvu. nkwetaaga omwoyo wa Mukama gwe bansuubiza. nkwetaaga omwoyo omutukuvu ye gwe bansuubiza munange. bwe naaba nja kwagala abantu, bwe naaba ngenda kwagala Katonda. nkwetaaga omwoyo omutukuvu. twebaza Katonda olw'Abaluumi 5:5 ti Katonda ofuka okwagala mu mitima gyaffe okuyita mu mwoyo omutukuvu. yongera ofuka okwagala Mukama. yongera ofuka okwagala muffe okuyita mu mwoyo omutukuvu. waliwo we tutuuse Mukama ne tuddirira ng'abantu ne tukoowa Mukama. ensi etuvumye Mukama. ensi etunyoomye ne we tulowooza nti tuli batuufu. ne gwe twayamba n'atunyooma. ne gwe twayamba n'atuvuma. ne gwe twayamba n'atuduulira nga mu bw'obuntu bwaffe Mukama kiba kizibu okuddamu okumwagala. naye omwoyo wa Mukama osobola okunyamba. eriyo n'abalabe bange, eriyo abo abankosa Mukama nga mu bw'obuntu n'ensi eŋŋamba ti naye mazima kye yakola tosaana kumwesembereza. naye bwe wabaawo omwoyo wa Mukama kino kibala ekibalibwa. ng'omuntu bw'asimba omuyembe tayimwetuuka ng'omuyembe tegulina kontro naye nga gulina okuleeta ekibala. omwoyo omutukuvu osimbye mu nze, osimbye mu nze misi. wabeerewo ekiseera eky'okubala ebibala in season and out of season. nema okwekwasanga, nema ogamba nti mazima nze mutuufu. Yesu watwagala bwagazi. nze nalina kakirubega. twalina kakiffe omwoyo omutukuvu okutwagala. twalina kaki Katonda okutujjukira. Yesu n'oleka ebitiibwa n'ojja okufiirira ffe, n'ojja okufiirira abakuvuma, abakuduulira.
be wayamba ate be bakwegaana ne bagamba mutuweemu balaba okusinga oyo. Bakwegaana naye wamanya tebalina kye bategeera. N'ogamba kitange basonyiwe tebamalina kye bakola. Mukama naffe omulaba atulimbye tetusobola okgenda mu maaso ne betukola eby'amaanyi naye ng'ate tubanja ebibala. Bwe tunaabeera mu maaso go ogenda kubanja bibala. Togenda kubanja crusade z'amaanyi ezo zakutuweesa buweesa ngule naye okuyingira mu bwakabaka naye okuyingira mu ggulu wajja kubaawo kubala ekibala. Ogambye mu kigambo kyo buli muti ogutabala kibala ogutema ne gusuulibwa mu muliro. Mukama bangi b'oligamba nti muve wendi abakola eby'obujeemu tetugenda kubeeramu mwabo Mukama. Tetugenda kubeeramu kubanga omwoyo omutukuvu otuyamba otujjira okubala ekibala ekyokwagala mu linnya erya Yesu. Omwana Katonda omulamu tukwebaza n'olwakawungeezi kano. Obadde mulungi gye tuli. Oyagadde nnyo tukyuke. Oyagadde nnyo tukurepresentinge bulungi. Tuyambe twakira abantu Mukama. Ogambye okujjawo ettabaaza Mukama. Ogambye okujjawo ekikondo actually. Mukama waleme okubaawo ekikondo okuba n'abampulira ekijjibwawo kabaka w'abakabaka. Waleme okubaawo n'ekimu kubanga gw'okijjawo nga bw'oyagala. Ojjawo ekikondo nga bw'oyagala nga teweebuzizza na ku muntu yenna. Naye bwe tunaatuuka mu bwakabaka bw'Omukama otwanirize. Otwanirize nga sivi yaffe n'okwagala kwe kuli. Okwagala okwa agape. Okwagala okw'obwa Katonda. Tukweyanziza omwoyo omutukuvu. Tukweyanziza Yesu. Tukuddiza ekitiibwa n'ettendo. Osaanidde Yesu. Osaanidde omwana wa Katonda. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Mwebale kubeerako. Thank you for tuning in.